Olukiiko olukulira Baddereeva mu ggwanga olwa utof nga bali wamu ne Baddereeva ku siteegi y'emityana mu bende kakumiro n'ekyegeegwa beekandazze ne bava mu lukiiko oluyitiddwa myuka akulira KCCA David Luyimbazi n'abatwala ebyokwerinda. Olukiiko ono olubadde lukubirizibwa Luyimbazi era nga ludiridde okusika omuguwa ogubaddewo ku siteegi y'emityana mu bende kakumiro okumaze ebbanga nga baagala okutula mu siteegi eno. Okusooka Luyimbazi abategeezezza nga bw'alina ekiragiro okuva mu woofiisi ya Ssaabaminisita okutula mu siteegi eno wamu n'okwawula abakulembeze. Kakumiro nkulayirira tesobola kubanga abantu batambuza mmaloka kakumi. Wakati mu kuteesa abakulira Baddereeva nga bakulembeddwa Rashid Sekindi, Mustafa Mayambala ne Musajja Alumbwa bayimuse ne bawakanya ebiteeso nga bagamba nti bo baakoowa entalo. Tetulina kyenkanya kumuliro kubanga ekizibu ekigenda okujjawo omukulu ali mu gavumenti naye agenda kujja agambe nti abanga abekulu bakutuleko. Tusaba mukama wange ogayidinge PM. Okusika omugwa kweyongedde Luyimbazi n'abategeeza nga bw'alina ekiragiro n'ekidide kwe kwekandagana eva mu lukiiko wakati mu kwogerera waggulu. Embeera eno eviiriddeko Luyimbazi okuggalawo olukiiko luno nga terunnaggwa. Naye bw'alina ekintu bwe kye baamulaga nti abasaabaze b'e Kakumiro bwe balinnya emmotoka zibasuula mu kkubo, ekintu ekitali kituufu. Omukulembeze w'omukyalo tajja kulemberera Kampala. Wabula ow'e Kampala akulembera Kampala n'omukyalo akulembera wa mu kyalo. Batuleke tudde ku miti ku mubende yaffe naffe tufune obukulembeze obwaffe. Ng'eri waliyo abakulembeze abaayo ne Kampala tulina abaffe tetukkirizigana na kyakusalamu. Naye waliwo okulimbibwalimbibwa eri Prime Minister ate Prime Minister n'agaana okusisinkana. Tumusaba ne ssekusaba yenna atusinkane tumubuulire aleme kusinkana sayidi emu. Ojja mu paaka ng'oli supposed okutiika nnamba emu totiika babeera abakuzunza. Ate ng'ebulambala okutuuka ku ssekukkulu ekibiina ekigatta abasuubuzi mu ggwanga kyakasiita okuyita mu ssentebe waakyo Thaddeus Musoke kisabye abasuubuzi obutakozesa mukisa guno okupaluusa ebbeeyi y'ebyamaguzi n'ebisale by'entambula kisobozese abantu okujaguza obulungi. Era kano n'omwaka guno gubadde muzibu nnyo eri obusuubuzi kati bw'onooseera nga nabo tebalina ssente bajja kubikulekera ate bagenda wala atunda layisi. Okwogera bino abadde mu nsinkano n'abasuubuzi abatunda emmotoka abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Authorized Motor Dealers ng'ensinkano eno egendereddwa okwefumiitiriza ku mulimu gwabwe nga bamalako omwaka. Ssentebe waabwe Charles Kamuvi ayogedde ku bigendererwa by'olukungaana luno n'alaga n'ebituukiddwako. Nti kati batuwuliriza batuyita nga bagenda okukola polisi ne twogera nabo naye luli tebatuyitanga kati batuyita baanaye mujje tubeere wamu mujje twegatte wamu obumuke maanyi kubanga olabye tukoze ebyo twakibinze bingi. William Buyondo ne Disan Mutyaba be bakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.